Koze chirero nakulayo nakatumbe njema kilo nga kumaliza kumacha ate china kilo nga bina abantu bajazibya abantu zoko bayisizemu ali ku lutio tulange nti uno oluti bwezikisenda abantu bamanye waya mami oluti lwa waya okwato omutwalo ofuna oluti abagala amatu wegali abagala ennimi weziri abobugere webuli oba gwa luwombo n'enkogo weeziri n'ebiyindoyindo byonna kiriya abatannatuuka wano bawa message ki bandi badde bayitambwa ngo ebyeyi babinyike mu nsuwa batuuke wano mu bwangu bw'ekitalo bajje balye ku mizi oluti luno oli bwalugula omuteerako ki buli luti lwa mutwalo ng'akwata sente ze nga tumuteerako akacumbaali nnyaanya butungulu matooke omusajja yategese festival eno omwami bugambo ki omusajja abamuwala n'abamute obamanyi ono ye pulezidenti w'abali Embizi n'abazirunda n'abazirabirira n'abazaaluza abagambye ate n'okuzirya tuzirye tusobola kugaana okitegeera kugaana kyalagira tetusobola kwaye kulinda walulinda dda ate ne lukuba ali ewaka yali yakulewa isaamu eggaali isaamu egundi awo kati kana luno lusaniya lwa mmeka atatidde osobola okwogera mu kamera ojjasi okwogera bwogezi lunaku 2 kitundu lusaniya lw 2 kitundu ng'olufuna bakati mugenda babanyisani lunaku lw'Embizi kiki ekyo okuzaaluza okuzizaaza n'okuzifumba n'okuzirya pulezidenti waazo yewono yeyategese olunaku olwaleero bamuyita Kayibanda omwana w'eifumba abamusikira be basuuna bbeeni saba mutabulire ne kagere kali akalabi akagere kekano oyagala kalinya kano kankumi 5 oyagala era keetaze kutana akafuna ne kasupu n'omuweerako ate kano ke kaki mugana kaneno ke kalungo tebayita ekirungo kino ekirungo kyekinyaanyanya abatajirya ba message ki abatajirya era mukama era bannange omuli w'Embizi yasinga okuba n'emyaka emingi omuli w'Embizi agenda wangala nnyo nnyo buli kifi ky'oli ogwo kuba mwaka buli kifi ky'olya mwaka tegeza Kayibanda omaye emyaka gy'alina ennyama y'Embizi
Oli omusito guno wetebereza buli musito nga guliko omwaka gumu. Oba okuze mwaka aya so ekintu kiri kiriya n'amatooke gabeerako n'amasuba wali ekimuba kikikola Checho. Eno nkwakwa. Eno gye bayita enkwakwa. Kati eno ya sente mmeka? Ya mitwalo 4. Yakuze kilo 2. N'okusika nga kuwedde. N'okwoca nga kuwedde. Onalya njoge talya nsiike. Talina nze. Yatolya nyama. Yeno gye tuliko bagiyise World Poko Day Festival.